إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما عباد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأوصيكم يا عباد الله بتقوى الله عز وجل كما قال الله تعالى: فتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أبرون جابك رزا atendebwa n'amatende amajjuvu agataniimu bukendeevu bwonna ye mugulumivu ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala. Musaba asookusaasira kwe n'emirembe ku w'ekitiibwa omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, sireka kuutira mwoyo gwange najammwe okubanga tuwe ekitiibwa Allah subhanahu wataala. Bannange, ebitumalamu mu nsi tebiina mugaso ku nkomerero yaffe. Byakuba n'omugaso ng'obitereezezza, tebirina mugaso gwonna nga tobitereezezza kubikozesa ekyo kyabikuweesa. Anti tuzze tulaba emirundi egyakulembera nti buli kyonna mu odiyo eyayita byonna Allah byatuwa ku dduniya yabituwa kutuyambako tumusinze nga tuli batebenkevu. Emmotoka gy'ovuga, omukyala gw'olina, abaana b'olina, emmaali gy'olina, ennyumba gy'olina, ebyo byonna Allah yabikuwa kusobola kutebenkera osobole okusinza Allah. Naye otabikozesa ebyo yakuwoninga dda Allah. Natugamba mu Qur'ani ekitiibwa nti yawma la yanfa'u maalu wala banun illa man ata allaha bikalbin salim. Waliwo olunaku emmaali lwetagenda kugasa nnyiniyo wadde zadde okujjako alituuka mu maaso ga Allah ng'alina omutima omulamu. Yani lkalbu lsalim gwe mutima ogulina tawhid, ogwesamba shiriki, ne gwesamba bida, ne gunyweza tawhidi ne sunna. Sijja kulekaawo buli odiyo Allah gy'anaaba ansobozeseza okubakubiriza obbagamba nti bannange tusitukiremu tubanje baganda baffe abali mu makomera g'abakafiiri olw'obulyazaamaanya n'abannanfuusi minal muslimiin. Abaakawangamura ne bategeeza abakafiiri nti abatutta basiraamu bannaffe bava Nakasero na Williamu mpukuza abayeekera nga babyogera twalinga nabo abaali abawali mu baffe. Obwesige ne babujja mu baganda baabwe ne babuteeka mu balamuzi abakafiri ne tugamba alhamdulillah. Kale tetwagala mute baganda baffe nti mubayimbudde nga bali free
no twagala tutunkere mu kkooti zammwe ez'ekikafiri abo be muyinamu obwesige abanawuli abanaalamula kye munaategeera era abalamuzi ne bakawaŋŋamula nti kamoga ne banne tebayina mu ngalo zaabwe musaayi gwa muntu yenna gavumenti neteekawo ekisango kyebataawaabirako baganda baffe muka bakadde baffe ne babavunaana verbal terrorism ne Sheikh Murtagh gwe baali bavunaana ebyobuyeekera bikoze bitya naye ne baabimuggyako kati naye ne asigaza kimu verbal terrorism nga bangi aboogedde ebikankana abange verbal terrorism eriwa bigambo ky'omulamuzi byataatuwa so we need justice tuteekeddwa okubanja baganda baffe teri kuzikiza abo bonna be mulaba aboogera balina emimu egiwulirwa eminga we boogera eddoboozi lyabwe liwulirwa nga bamufuti n'abasiraamu abamaloboozi aga waggulu allah ayisiza kummwe ku posita zammwe entono n'abalya zizuukusa abasiraamu bali abanene leero tugenze butereevu ku makulu g'ekigambo la ilaha illallah ekigambo la ilaha illallah kitegeeza nti tewali kisinzibwa mu butuufu okugyako allah ago ge makulu g'ekigambo kino amatuufu ago ge makulu g'ekigambo kino amatuufu amakulu ago gategeeza nti ekitali allah bwe kisinzibwa kiba kisinziddwa mu bukyamu n'olwekyo ekigambo ekyo kimenyawo buli kyonna ekisinzibwa ekitali allah anti kisinzibwa mu bukyamu ate ne kiyimirizaawo okusinzibwa kwa allah yekka mu butuufu yagamba ekitiibwa allah nga tunnyonnyola amakulu ga aya eyo ku kigambo ekyo mu butuufu yagamba omugulumivu nti dhalika bi anna allaha huwa alhaqu wa anna ma yad'uuna min duunihi huwa albatili ekyo lwakubanga mazima ddala allah yeyekka asinzibwa mu butuufu era mazima ddala ebyo ebisinzibwa ebitaliye bisinzibwa mu bukyamu n'atugamba omugulumivu allah وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ يَا سَلَوْا مُرَزِوْا انتي تسينزانغا وكجاكو ييكا ايشي غامبو مبوتوف تيشي نوزاو وكسينزبو كوا الله مبوتوف era ekigambo mu butuufu kye kimenyawo kye kiggyawo ebisinzibwa byonna ebita ebisinzibwa naye nga bisinzibwa mu bukyamu so omuntu wavvuunula ekigambo la ilaha illallah n'atateekamu mu butuufu aba akivuunudde mu bukyamu enzivuunula zino nkyamu nga bwe tukirabye nti ekigambo la ilaha illallah kitegeeza tewali kisinzibwa mu butuufu okugyako allah nabwe kityo weetegereza amakulu ago okiraba bulungi nti abantu bangi naddala mu ggwanga lyaffe bavuunula ekigambo ekyo mu nzivuunula enkyamu nga n'ezimu ku nzivuunula ezo zimenyerawo ddala amakulu gaakyo ezimu ku nzivuunula ezo ye muntu okuvuunula ekigambo la ilaha illallah enzivuunula ezo ziringa 2-3 n'enzivuunula esooka ate nga yesinga okumanyibwa kwe kugamba nti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okugyako allah enzivuunula eyo tekoma bukomi kubeera nkyamu nnyo wabula emenyerawo ddala amakulu g'ekigambo la ilaha illallah ekyennaku abantu abasinga obungi mu ggwanga lyaffe lino ery'ekitiibwa uganda allah lye yatuwa weebatyo we bavuunula ekigambo la ilaha illallah kyokka nga kimenyerawo ddala amakulu
g'ekigambo ekyo buliwoga nti tewali kisinzibwa mubiriwo byonna okujja ku Allah. Weetegereze omanye nti ekigambo kino kimenyerawo ddala la ilaha illallah nekitagirekaawo. Singa omuntu agamba nti la ilaha illallah kitegeeza tewali kisinzibwa mubiriwo byonna okujja ku Allah, oba okoze ensobi ennene. Ensobi esooka, oba olimbisizza Allah n'ombaka we n'abasiraamu bonna. Allah yatukakasa mu ayati nyingi nti waliwo ebisinzibwa ebitaliye, wabula byonna bisinzibwa mu bukyamu. Yagamba ow'ekitiibwa Allah mu surati Al-Furqan, yagamba nti wayabduuna min duunillahi ma la yanfa'uhum wala yandhuruhum, ne basinze ebitali Allah ebitasobola kubagasa wadde okubakosa. N'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatukakasa mu ahadithi empitirivu nti waliwo ebisinzibwa ebitali Allah, kyokka byonna bisinzibwa mu bukyamu. N'abasiraamu bonna bakkiriza nti waliwo ebisinzibwa ebitali Allah, era nga bo be bayitibwa abakafiri. Kati gwe bw'ogamba nti tewali kisinzibwa mubiriwo byonna okujjako Allah, oba owakanyizza Allah n'omubaka we n'abasiraamu bonna. Ensobi eyokubiri, oba otegeeza bw'ogamba nti tewali kisinzibwa mubiriwo byonna, oba otegeeza nti abantu bonna ku nsi basiraamu, anti ogambye tewali kisinzibwa mubiriwo byonna okujjako Allah. Bwe kibanga tewali kirala kisinzibwa kitali Allah, kiba kitegeeza nti abantu bonna basinza Allah. Abantu bonna basinza Allah yekka. Ate bwe babanga basinza Allah yekka, kitegeeza nti bonna basiraamu, kubanga buli asinza Allah yekka aba musiraamu. So nga omusiraamu akimanyi bulungi nti ebisinzibwa ebitali Allah weebiri bingi nnyo tebibalika. Waliwo abasinza lubaale, waliwo abasinza ebibumbe, waliwo abasinza Yesu, waliwo abasinza Bikira Maria, waliwo abasinza Dajjaalu yabishaka, waliwo abasinza Ssaabakafiri Ngobya, waliwo abasinza Kulishina, waliwo abasinza enjuba, waliwo abasinza Buddha, waliwo abasinza omwezi, waliwo abasinza emmunyeenye, waliwo abasinza emiti, waliwo abasinza ensozi, waliwo abasinza irizi, waliwo abasinza buli kasasiro yenna asinza ebiggwa, abasinza ki, abasinza. Waliwo ebasinza abalongo, bingi ebisinzibwa ebitali Allah. Ekyo buli musiraamu akikakasa bulungi nti mu ggwanga lyaffe lyokka nga tolifulumyemu, abantu bangi basinza ebitali Allah. Eggwanga lyange nga tribe yange Abaganda bayina bakatonda abawera omuli Ddungu, Muwanga, Kasajja, Kibuuka, Arubowa, bawerako. Abo bonna bakatonda ba Buganda obusiraamu bugenda okujjanga baliwo webali babasinza. Nga abasiraamu bonna abagamba nti la ilaha illallah bakikakasa bulungi nti abaasigalayo ku ddiini ebyobuwangwa bonna bakafiri. Lwaki? Basinza ebitali Allah. Era ng'ebintu ebyo byonna bisinzibwa mu bukyamu, asinzibwa mu butuufu ye Allah yekka. N'olwekyo singa ekigambo mu butuufu kibulamu kwoyavuunula ekigambo la ilaha illallah, kiba kivuunuddwa mu bukyamu, kubanga ekigambo mu butuufu kyekijjamu ebisinzibwa mu bukyamu. N'olwekyo enzivuunula entuufu eri nti tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah. Dhalika bi anna Allah huwa alhaqqu, mazima ddala, lwakubanga mazima ddala Allah yasinzibwa mu butuufu. Ekitegeeza nti waliwo ebisinzibwa ebitali Allah naye nga bisinzibwa mu bukyamu. Amakulu ago
owekitiibwa Allah ge yatuma nago ababaka bonna we yatugamba mu Qur'an nti walakad ba'athuna fi kulli ummati rasula an ibudullaha wajtanibu at-tawut. Era mazima natumanga mu buli kibiina omubaka abalagire nti musinze Allah yekka mwewala okusinza ebitagwanidde kusinzibwa. Wa abudullaha wala tushiriku bihi shay'a. Surati Nisa. Musinze Allah yekka temumugattanga ke kintu kyonna. Enzivunura enkyamu eyokubiri. Enzivunura eyokubiri kwe kugamba nti tewali kisinzibwa mubiri wo byonna mu butuufu okujjako Allah. Enzivunura eno nayo nkyamu nnyo waddenga mulimu ekigambo mu butuufu. Ekitabadde mu nzivunura enkyamu eyasoose. Anti ekigambo mu butuufu, ekigambo mubiri wo byonna kimenyawo ebyo byokka ebiriwo ebisinzibwa mu kiseera ekyo. Ne kirekawo ebyasinzibwa ng'edda ebitali Allah. N'ebirisinzibwa mu maaso ebitali Allah. Avvuunula bw'atyo aba ategeeza nti ebyasinzibwa ng'edda ebitaliiwo kati byasinzibwanga mu butuufu. Oba nti ebiribaawo mu maaso ne bisinzibwa we birisinzibwa biriba bisinziddwa mu butuufu. Songa ekigambo ekyo la ilaha illallah kimenyawo ebyasinzibwa ng'edda n'ebisinzibwa kati n'ebirisinzibwa mu maaso ebitali Allah nti bisinzibwa mu bukyamu. Allah ye yekka asinzibwa mu butuufu mu ggulu ne mu nsi mu buli kifo kyonna ne mu buli mulembe gwonna. Yagamba owekitiibwa Allah ng'atutegeeza nti okuva edda n'edda ye yekka asinzibwa mu butuufu. Yagamba omugulumivu, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako ye tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako ye yekka. Yawa obulamu era yatta omulezi wammwe era omulezi w'abakitammwe aba abakulembera okubaawo. N'atutegeeza nti ye yekka asinzibwa mu butuufu mu ggulu ne mu nsi. Huwa alladhi fi samaa'i illahu wa fil ardi illahu wa huwa alhakimu alalim. Era ye yekka asinzibwa mu butuufu mu ggulu ne mu nsi era ye mugezi ennyo omumanyi ennyo. N'olwekyo bw'oba ovvuunula ekigambo la ilaha illallah weewala okuteekamu ekigambo mubiriwo byonna kubanga awo oba omenyeewo ebyo byokka ebisinzibwa ebitali Allah mu kiseera ekyo kyokka ky'oyogereramu. N'olwekyo amakulu g'ekigambo la ilaha illallah amatuufu gali nti tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah. Tokyongerako bigambo birala kubanga ojja kujungulula amakulu gaakyo amatuufu. Waliwo gye nagenda okusaaza ne wajja omukyala azze okusiramuka naye imaamu yamutooza shahada ne njewuunya. Iyi neŋŋamba ya subhanallah. We babanga ba imaamu la ilaha illallah gye bategeera yeeno wamaabaaru abasiraamu ba civilian. Ate nno weewuunya abawalimu abamu tebaagala ku playing audio zino y'olw'okuba asobola alowooza amanyi amakulu ye yeerowooza ng'abimanyi ne bannange ebigambo byetaagako obujulizi. Naddala abawalimu baffe baimaamu baffe buli kintu waliwo buli musomo baseeka bafaabo bemuraba buli musomo baguhu pureyinga baseeka mazinga seeka abujamiru baseeka omusomo egubatuukako bagupureyinga naye waliwo olowoozeza olowooza Sheikh Mazinga anyoonyaamu ki. Bannange mutegeere nti Allah yasitula erimu eno buli omu Allah alina kye yamuwa.
buli omu Allah ina kyeyamu oyinza okuba no bulijjo eno nkola nsobi bulijjo eno aya bulijjo eri weeti bulijjo eno kati sometimes ogenda n'owulira ayati waliwo nze ayati naye nga suula zino eza ku suratil kafirun mwana wange aya eyokumeka iyo bannali ngisoma ntya wala ana abiduna ma abattum waliwo we nali ngisoma naye nga subhanallah naye omwana bamala gisoma naye nga wallahi emyaka gyonna eyo aya ngisoma bufu newawulira omulala asoma Quran iye wano nga siwuliddewo wasoma bulu wano nga asomyewo bulala noddeyo n'okwata Quran ogenda okwetegeeza nga bulijjo osoma tirawa naye nga aya bulijjo gisoma mu bukyamu waliwo aya gyotuukako nga waliwo leeta gyobuuka buli lunaku tugeze waawu n'ogijjawo oba alifu esooka n'ogijjawo ogenda omunna agenda ogisomamu noga oba ogenda osomeramu muno naga wano obuuseewo leeta eno subhanallah kale no bannange buli muwalimu aba alina kyasingako munne so baganda baffe baimamu abawalimu badduati tufeeyo labanga buli odi ejje naddala ezikwatagana ku akiida ng'ogipulayinga owulira amakulu amatuufu bino ebya la ilaha illa llah mmanyi nti n'abawalimu bakyama ku yo tugenda tulongoosa bulongoosa waliwo kamiliyoni yali asiramuka omuyimbi wa Uganda mufti w'eggwanga omulamba yamutooza shahada etaliiko obujulizi kuva ku mu Quran na mu sunna mufti omulambo w'eggwanga yatooza kamiliyoni shahada etaliiko obujulizi okuva mu Quran ne mu sunna bannange la ilaha illallah eri keki kyamu mbasiramu ba Uganda twetaaga kutuula kuddamu kugisoma era nemba mukulembeze ow'amaanyi afuga ensi kyensooka okukwata okukola kulagira basiraamu bonna kudda wansi n'amasomero gonna kusomesa la ilaha illallah kale no bannange tufeeyo okulaba nga tutegeera amakulu g'ekigambo la ilaha illallah amatuufu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yeah. Yeah.